Netondera bannayuganda buli gwe nalindiddemu olukwe, buli gwe nalinyiiziza, buli gwe nakosa, siriddamu kuva ku sayidi yo. Abasinga bagamba abala muhoozi, abala 226, singa mbala 226, ate nandimize 226, ate nze NRM tengobangako. Ompulira bulungi Mako. Ate nze NRM neetaganga hot cake, naye ekiseera kituuka. Nze kambuulire bannayuganda lwaki nali mpuguse, nemala nenzira mu layini. Waliwo akavubuka akanimba limba tebagenda kumpa kaadi yaki ya NUP. Nagenda okasanga ka assistant ka minister. Nawuguka olw'okuba nali muto, nalinga nina kyebayita bipolar oba emotions, nga ngendera ku emotion nti Mako anjogeddeko kino nenyiiga. Naye nategeera ensobi yange ne nkola ki? Ne neetonda. Naye nga okunsonyiwa ekyo kyonna kyonna nga mbeetondera, munsonyiwa okukolagana n'omusajja gwe bayita Ronald Mayinja. Era gwe Munnayuganda ng'oyagala okumanya nti sitaani afaanana atya, noonya omusajja Ronald Mayinja kikabonero ka sitaani. Kuba nagamba Mayinja, Mayinja, gavumenti eriko ekaddiye, tekyalina future, tulina okulwanirira abaana baffe. Tandika okulaba ng'ogenda odda mu bantu. Ne mugamba kuba byagaanyi, nze namugamba binnemye. Naagera n'akola bulungi biki? Nemugana ne Mayinja oyina ekizibu, toli consistent. Wagana oyambala akakofira ka redi nekata kutuuka. N'ogenda mweni alimu yayiro netakola ki? Naye kuno olagamba nti abantu bakooye nonsense, bandikwesize kuba Mayinja tebakukyawangako. Mayinja abantu bakwagala. Naye gwe ky'oba okola, laga abantu bano nti oli consistent. Owulira bulungi nti consistency yo y'ejja okukwata ku mitima gy'abantu bakusonyiwe. Kuba Mayinja gwe wali osinga ne Bobi Wine amaanyi, wali osinga ne Walukagga amaanyi, gwe watandika struggle. Naye kati ekizibu ky'olina weefuulafuula. Ojja kugamba abantu nti nkomyewo ewammwe ate omala okola ki? Kuba Bannayuganda bakuwa chance emu, kati nze nina chance emu okwetereza obulamu bwange. Nze sikyukakyuka. Ani ne wenkyuka sikyukira ssente kubanga tebangulangako ssente, busungu. Naye nategeera ensobi nti nakola ki? Ensobi Mayinja ne tukkiriziganya bulungi. Naye mukaka kati kw'okubye binnemye, zaako ennyimba endala era kati kw'ogende obeere ku sayidi y'abaki? Ne ntegeka n'ekivulu e Busoga. Nalinda Mayinja namulabako. Ne muwakola interview yani kati sanyuka keizi na bagamba ti kuleta Ronald Mayinja ama biga yu abi yafuge motoka najja ti yafuna mukisa ku imbabi taxi ya ti yamua stage kodo ate wali kosa biga yi kali biga yi gosoro musa sura ko jemu kolera kati gwinda kan kubuze mako gosoro kwata sente zono zwa biga yi nali muyambe kumwa platform bana Uganda abetondere ajja yogere na abantu be kati wala abayimbi nga bayino tusasoro kuba platform biga yi kosasira Mayinja mpuliriza bulinji benko gamba. Era mbigayi wabanga agamba nti saamusasula ate kye kita kyogera mu bantu kuba nalina musajja w'amaanyi nnyo okukwanabuuza abantu nga keiza ambuuza tebamugaana wagenda kumyawo ka vidiyo yako mu intaviyu baga totuleta bigayi nani naye ngamba Mayinja bana abantu olaba bakunyiigira lwa busungu bana abantu bakola ki mu Katonda mugulu n'abadde ndya mmere ku kika kyetu night saa munaana nalabye Mayinja nga alina ttiimu kyama nga ne ttiimu gy'alimu nayo yeeyiiya tali kwata mu ntebe ya ggwanga tali kulembera ggwanga. Omusajja namulabye ng'akankanya akagulu ku stage bw'ati ayimbira ttiimu neeva ku Mayinja. Era nze n'essimu ye nagibulookinze, siddamu kwogera na Mayinja. Ndisigazakimu bwe ndi banfudde bali bayagala anziike, nange bwe ndifa ndi muziika, okufa kwe kulitugatta ku kanaani ne Mayinja. Nnavudde ku Mayinja. Bunaku mmanyi Mayinja nsobola omubuulirira Mako mu Katonda mugulu. Mmanyi lwaki nsaze n'eddoboozi bwe liti? Sogera nko nga ndi mukakamu bwe nti. Bw'oba nga obusungu Mayinja bwe mbuwulirako nga Bannayuganda bwe baali bampulirako, Bannayuganda bantu balamu. Era bitekisi mutemu nnyo okusigala ng'akolagana nange ku busungu bwe mpulira ku Mayinja. Nze nali nsaana kubulookingibwa, nali nsaana kukubibwa migongo amajambere. Naye kati mpuliriza, nali nsaana kukolebwa kikyamu kuba obusungu bwe mpulira ku Mayinja. Ompulira? Bwe nga Bannayuganda bali bampulira ku kye mpulira kati, munsonyiwe, siriddamu. Siina kye mbala, naye nze mpulira, nategedde nti ekintu kijja automatic Mayinja yanyiiziza nnyo ogusembayo. Katonda agaba kyansi yakawa Mayinja kyansi nga nnya. Katonda agaba kyansi suka mmeka mu bbiri ne Mayinja oba yeetaaga ki? Oba yeetaaga twala wa psychiatric, psychiatric ajjanjaba ki? Obwongo oba yeetaaga kutwala butabika zisima kiri ku musajja Mayinja ne gyagenze teri future. Kuba kati Mayinja zinabadde mubalidde nga njagala atereza ddemu music akole. Afe mu bintu bya gavumenti kwatabitegeera. Eni yali mutemwagala, ttiimu kyama ntemwagala, people power temwagala ate akaddiye. Kuba kati waliwo emyaka egikola ekintu Mako n'ogamba Mako. Kati gwe Mako bw'okola ekintu nkusonyiwa. Naye kati Mayinja tasonyiika, emyaka gyalimu tegisonyiika. Kuba ategeera nnyo oba buwumba tuutu oba ddebe kkalu nange sibakisumbwa Mayinja.